Omuyimbi Baby Deo Star afudde. Nkimanyi tokikkiriza naye ge mazima. Amawulire ngeesisiwaza. Music industry emaze okuba nga ateviibwako omuntu. Baby Deo Star ye yakuyimbira oluyimba olwasinga okukyaka ennyo Kawanga Yogera, n'akuyimbira Oliver, n'akuyimbira ennyimba nnyingi awo ezatrendinga oba ezakuba. Amaze okuva mu bulamu bw'ensi. Kiki ekimuse makya ga lunaku lwaleero wasobodde okukola emirimu gye, era bw'atyo Mukama n'amuyita n'amugamba egigyo gimaliriziddwa kekadde odde gye ndi. Rest in eternal peace and may his soul rest in peace. Mukama atugumye bannansi, agumye bayimbi banne, agumye abooluganda lwe, mikwano gye babadde akola nabo. Ono motoka mwabadde kika kya super custom yesobodde okuba nga ate etwala obulamu. Video sooka ogiweka like, yadde bya nnaku kyekigiyamba okutambula amawulire ne gatuukako oyo atannakimanya nti omuyimbi w'eggwanga Baby Deo Star avudde mu bulamu bw'ensi. Bw'omala ogirayikinga atuula ebisigadde bindekere wakati mu nnaku ey'ekitalo mbikuweereze. Bw'oba totwegattangako mu butongole nkusabye subscribinga ku mukutu, ensonga ojja kuba ozifuna bulungi bw'osubscribinga. Kwata mukadde kajje mu kigambo personalize okase mu kigambo all notification ojja kuba ozifuna bulambalamba butereevu. Kitalo nnyo, once again kitalo nnyo nnyini ddala. Baby Deo Star eyakuyimbira Kawanga Yogera ndi mu kurekodinga kati avudde mu bulamu bw'ensi. Amakya g'olunaku olwaleero abadde avuga okudda mu maka ge agasangibwa e Nabbingo. Emmotoka ekika kya super custom mwabadde, era ng'eno emmotoka gy'abadde avuga ebiseera bye ebisinga emumazeewo, emmotoka eweddewo, tekitegeerekese yeekanze eki, tewali ategedde akoonye eki, teri ategedde accident, watuufu weevudde. Atamumanyi ye musajja ag'obuzaale bwe bateekako eryambaziira, olulala ab'effamire bamuyitanga Ssembaaswa, mu bufunze Ssembaaswa Baziira. Bwe yajja n'atandika okukola ssente n'akizuula nti erya Baby Deo Star ly'erinnya erigenda okwanguyira abantu okusinga erya Mbaziira, Ssembaaswa Mbaziira. Wenjogerera omulambo gwe, mayiti ye, bode ye eri mu mokyale oba mu ggwanika emulago, era wenziruka essaawa zino kasita mmala okubateerawo vidiyo. Kitalo nnyo nnyini ddala. Atamumanyi bwe mbanga kusiigira